Mulike byonna n'ebyokulonda bye twayitamu nze nanyini kyotera nanyini Uganda yanzijayo naye olw'okuba neesiga Mukama Katonda nkyalinga bwendi amusasula yali musasula yamusasudde dda ennaku ezo yantumidde omubaka yatumye antegeeze ti ne mu kooti gye wagenze ngenda kukulumbayo Mami Kasolo ogenda kunnumba mu kooti ne Katonda oyo alina amaanyi alina wajja okukulumba ate manyi atandise okukulumba ku byendaba atandise okukulumba ndiba mu nsi eno ne bwe bali babanziika ndisigerabira linnya Kasolo n'abaana bange n'abazzukulu balyogera nti waliwo omusajja yacoccanya omuntu atalina buzibu bamuyitanga Kasolo. Nalina muganda wange empala nga tuli mu kibiina kimu ne mugamba sigenda kujja mu Wait,